Kiso bwe kikulaba obulungi naawe okiraba. Nkwaniriza ku Buganda Ekkula wano mu programu manya ekika kyo nange omuweerezaawo mbawadde shabia. Era nga olwaleero nkuleetedde ekika kya Kasimba nga omukulu w'ekika ye Kabazzi Kibyami, obutaka bwabwe Kango mu Mawokota, Akabbiro Ngo. Omubala Kiso bwe kikulaba obulungi naawe okiraba. Gino gy'emirimu egikolebwa ab'ekika kya Kasimba ewa Kabaka. Ogw'obukulu bw'abaweesi gukolebwa Walukagga. Abakasimba be baali mu bwami obw'amasaale mu mpingu eya Kabaka, be bamu ku baweesa amafumu ga Kabaka. Gano ge mannya agatuumibwa mu kika kya Kasimba. Tuyinako Buyondo, Makanyaga, Kisiriginya, Seruwo, Nakawungu, Nakimwero, Nampereza, Nakalega, Seggonja, Mazinga, Mabuzi, Kiyemba, Mazzi, Kyankulumbye, Bakulumpagi, Mbaziira, Nampuuma, Nkubanja, Mpingu, Jero, Kirizzi, Kabumbi, Kasumba, Gombya, Sempungu, Guyinde, Sebuchu, Sempereza, Bubiro, Miti, Lukayi, Magemule, Naluwoza, Nandagire, Nakayemba, Nakiyemba, Namazzi, Kirungi Mazzi, Nababazzi, Naluwo, Nakabubi, Namuzimbwa, Nanjero, Nanziri, ne Nabuchu. Ebyo bye bibadde bikwata ku kika ekya Kasimba. Sigala nga weekuumidde ku Buganda Ekkula. Subscribinga oteeke ekirowoozo kyo wansi awo awangaale masomo.